Otya nno munnaffe, eno y'embeera y'obudde okuva mu UNMA. Nze Anet Nakimbugwe. Obudde bubadde bwa mukalwe nga mwetobeseemu n'ekifu mu bitundu by'eggwanga ebisinga, era ekifaananyi ky'ebyembeera y'obudde ku ssemazinga Africa olwaleero kiraga nga empewo zikomoota okuva mu bukiikakkono obwa ssemazinga nga zisindika omukubo gw'enkuba okweyongera mu bukiikaddyo obwa ssemazinga. Era n'olw'embeera y'obudde eno, tulaba ng'olwaleero obudde bubadde bwa musana nga gwememula ku makya nga mwetobeseemu n'ekifu, so nga ate we butuukidde mu biseera eby'olweggulo nga omusana gwaka nga bwe gukubakuba mu bitundu by'eggwanga ebisinga. Mu biseera ebyenkya ku makya tusuubira enkuba okutonnya ku nnyanja Nalubaale n'ebitundu ebimu ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale nga mw'otwalidde ekibuga kyattu Kampala, so nga ate ebitundu ebyo ebiri mu bukiikaddyo bwa ggwanga lyaffe omusana gusuubirwa okwaka nga bwe gukubaakubamu. Ebitundu by'eggwanga ebisigadde byo omusana gusuubirwa okwememula, so nga ate mu biseera eby'olweggulo mwo musuubirwa okubeeramukko n'ekiddedde. Ebitundu by'eggwanga ate ebisigadde mu bukiikaddyo wasuubirwayo olunywankoko. N'olw'embeera y'obudde eno, tusuubira ebbugumu ly'empewo erya waggulu okutuuka ku centigrades 31 mu bukiikakkono n'okutuukira ddala eyo e Karamojja, so nga ate ebitundu ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale omuli ekibuga kyattu Kampala temperature esuubirwa okutuuka ku centigrades 28. Okutuukira ddala yo e Kabaale tusuubira temperature okutuuka ku centigrades 24. Okweyongerayo mu bibuga ebimu eby'emitala w'amayanja omuli London ne Paris, obudde busuubirwa okubeera obw'ekiddedde ne temperature okutuuka ku centigrades 12 eyo mu London. Ate yo mu Dubai ne New York omusana gusuubirwa okwememula ne temperature okutuukira ddala ku centigrades 28 mu Dubai. Yo e Nairobi ate obudde busuubirwa okubeera obw'omusana ogwaka nga bwe gukubakubamu ne temperature okutuukira ddala ku centigrades 30. Weebale kubeera naffe akaseera kano, tulindira nte enkya akadde ke kamu. Nze Anet Nakimbugwe, weeraba.